bannamawulire mwenna kimpadde essanyu okubasanga nga muzze mu bungi bwe muti okuwulira ate kye ŋŋamba oba kye ŋŋenda okutegeeza eggwanga ne bannayuganda bonna twaliza awamu era mwebale nnyo mwebalire ddala okutambuliranga wamu nange mu mbeera zonna mu nsonga zonna nga sosodde naye bwe ŋŋamba nti bannamawulire mba ntegeezezza nti mwenna okutwaliza awamu ennaku z'omwezi zaaliro z'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwa Novemba omwaka 2023. Yes, twasazeewo okwogerako ne bannamawulire mwenna oba ne bannayuganda bonna mu butongole olw'ensonga nti tetusobola kuba nti twogera na buli kinnoomu oba kiyinza okuwanvuwamuko oba ne kyongerayo ku budde bwe tugamba nti katwogere na buli muntu ku muntu oba munnamawulire ku munnamawulire. So ne tulaba nti kya buvunaanyizibwa okukuba olukuŋŋaana lwa bannamawulire. The agenda was? Okay, so I go straight to why I invited you here. Nina obubaka bwe njagala okutuusa eri eggwanga era ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu. Obubaka buno ngenda kubusoma, then oluvannyuma mujja kumbuuza bibuuzo ebyenjawulo ate tujja okugamba okwongera elaboratinga ku bintu ebisinga. Munansonyiwa obubaka buli mu Luzungu, engeri gye tuli nti official language tukozesa mu Uganda wano okusobola okwogerako ne bannayuganda bonna. Obubaka buli mu Luzungu. Press statement for immediate release. 7th November 2023. Dear countrymen and women in Uganda and diaspora, as you already aware, on the 3rd of November 2023, the National Unity Platform under the leadership of His Excellency Robert Kyagulanyi officially opened its new headquarters. I join all Ugandans to congratulate the NUP fraternity for this milestone achievement in such a short period of time. At the commissioning ceremony of the party headquarters, I was also formally welcomed by the President to the people's side. My decision was not an event, but rather a well-thought-through process that took in consideration many factors, including the possibility of facing the wrath of those with power. After all that I've gone through over the past years, I could have opted to take a play-safe decision or pretend to be neutral, but no. I recalled the words of a great man, Desmond Tutu. If you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor. If an elephant has its foot on the tail of a mouse, and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. I will conquer them. If you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor. If an elephant has its foot on the tail of a mouse, and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. I thank the President for having welcomed me where I belong. My life is back.
I am thrilled with joy and happiness. I am having better night sleeps. The love and the affection I have received since the day I was reintroduced to the world is overwhelming. Thank you, fellow Ugandans, for the excellent reception. As an artist, with the people's blessing, my music career, the job I only know how to do is already back on track. Thank you to all those who are doing everything to support my music. In a short while, I'll be releasing new music. I request all of you to be on the look for both my new and previous songs. I sign, Manager Ibrahim Big I, CEO, Big Music Entertainment. Bwe ntandika okugamba okuba nti mbamenyeramu kikyotegeeza mbabuuzizzaako ndowooza bannayuganda bonna abali mu Uganda ne mu nsi z'ebweru nga bwe mukimanyi nti ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa Novemba kwali okuggulawo ekitebe kya National Unity Platform mu butongole ekya NUP wansi w'obukulembeze bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'olw'ensonga eyo negatta ku bannayuganda bonna okwebaza ekibiina kya NUP olw'ejjinja eryo oba nkiyite ntya like milestone achievement oba olw'ekkula lyetuuseeko mu kaseera ako akampi lwakuba nti essaawa eno kati nkitwala nti lyetutuuseeko because that's where I belong. Otegedde lyetukoze eki lyetutuuseeko omukolo ogwo nange mu butongole omukulembeze ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yannyaniriza ku ludda lw'abantu. Okusalawo kwange tekwali kinyumo bunyumo oba tekyali nti kintu kyali awo nti oba kyakaseera nedda, naye yali process okusalawo era mwalimu ebintu bingi nnyo, byali bingi nnyo oba n'okusanga oluusi oba okweraliikirira obulabe bwabo abali mu buyinza. Oluvannyuma lw'ebyo byonna byempiseemu emyaka gyonna egiyise nandigambye nti oba mbizannye nti nga mbizannyira awo wakati ni balance oba how can I say nti oba nandibadde neutral naye nedda nenzijjukira ebigambo by'omwami Desmond Tutu byayogera. Yagamba nti nno bw'osigala wakati omanyi neutral si yabeera kiya nampawengwa aba neutral abeera nga oba kale kyonna kyosobola muyita. Bwe nsigala nga ndi neutral mu mbeera y'obutali bwenkanya oba mu kaseera ak'obutali bwenkanya mba nsazeewo oludda olw'oyo anyigiriza. Nenyongerako nti enjovu bw'erinnya ku kakira k'emmese bw'eba erinnye kakira k'emmese n'osigala ng'ogamba nti nze ndi neutral
emmese tejja kusiima bwa nnyutobo. Kitegeeza bulungi ekyo. Neebaza omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform olw'okunnyaniriza eyo gye mbirongingga. Kyeki mu Lugondi? Jengwa. Tusobola okukozesa jengwa. Obulamu bwange bwakomyewo era ndi mu ssanyu n'okwesiima n'okweyagala. Neebaka bulungi obudde bw'ekiro, omukwano ogw'ekimmemmette gwe nfunye okuva olunaku lwe nayanirizibwa buto mu nsi. Omukwano ogwo mungi nnyo. Nyongera okwebaza Bannayuganda bonna olw'okunnyaniriza n'essanyu eringi ennyo buli wamu. Nze ng'omuyimbi wamu n'emikisa gy'abantu oba n'okusiima kw'abantu, music career yange, omulimu gwange ogw'okuyimba, omulimu gwokka gwe mmanyi okukola gwakomyewo era gutambula. Mwebale nnyo buli omu akoze kyakola oba akola kyakola ku music wange, okuwagira music wange okuba nti music wa Big I agenda mu maaso. Mu bumpimpi nja kuba mbafulumiza ennyimba mu bumpimpi, era obutasukka wiiki eno ngenda kubawa oluyimba olupya mu lulindirire. Era nga mbasaba mubeere nga mugenda mu maaso n'okutunuulira ennyimba zange empya n'enkadde, era nga ye muli mu kikola Bannayuganda mwenna essaawa eno nti ennyimba zange zonna enkadde kati zaafuuse empya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne nteekako omukono Mayanja Ibrahim Big I, CEO. Abeera ani oyo? Senkulu ow'ekibiina kya Big Music Entertainment Uganda. Damu katono webakubira obutupa avaayo n'okola statement y'oku social media zo ogamba wonyigiriza nnyo ennyindo bagireeta omusaayi era wekujja bonna ojja kutuuka osale gambe ennyindo yo baginyigiriza omusaayi. Ekibuuzo kyange ekyokubiri, bino byonna obikola kusuubira ogenda kuyimbayo ku nnyimba ezikwata ku bantu okujjako zino ze husband material naye oyimbeyo ennyimba z'ebyobufuzi. Ekibuuzo ekisembayo kusuubireyo konsati oza abantu bonna principal kasita yagambye mutadde de bonna tulinde okulanga freedom city oba Lugogo Cricket. Mbiddemu kati. Ekibuuzo ekisoose agambye nti napostinga neŋŋamba nti bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omusaayi. Naye ndowooza sijjukira ŋŋanze kupostinga gundi bw'etyo nti bw'onyigiriza ennyo ennyindo. Maybe nga oba post oba ojjukira ndala, tesitegedde otegeeza nnyindo ki, sitegedde ky'otegeeza nti nnyindo nga ani anyigiriza kyentegeeza, otegedde?
kino okusalawo kwange tekudipendinze okunjagala gye nnali oba obutanjagala gye nakola ki gye nnali. Kuno kwabadde kulaba mazima na kulaba kituufu, kuba nange ndi Munnayuganda ebigenda mu maaso mu ggwanga mbimanyi era mbiraba era netegeera bulungi nnyo, era nga nze Munnayuganda kinkakatako okutunuulira ensonga z'eggwanga lyange n'okulaba nina kubeera ku ludda ki olutuufu. Kibuuzo ekyokubiri kyabadde okay, ennyimba za struggle ndowooza nazitandika dda. Nina oluyimba baluyita Uganda olemwa. Nga we nakugambye nti this decision has been a build up. It hasn't been a one day decision. Nti aka nedda otegedde ate decision bweba etutte akabanga getting a build up. That is how strong it is. Otegedde it determines obuzito bwaki bwayo. So ennyimba genda olabe ku YouTube wali oluyimba baluyita Uganda olemwa. Era lulimu obubaka obwo buli Munnayuganda bweyetaaga okukola ki okuwulira n'abo abakwatibwako ensonga eziri mu ki mu luyimba olwo. Era kati bweyogerera ku TikTok lwatandise okutrendinga. Nenza neyanzeeke. Ekibuuzo ekirala concert. Yes, kibuuzo ekyo ndowooza bangi badde bakyebuuza kuba nkiraba nnyo ne ku mitimbagano abantu bakinsaba bakimbuuza nnyo. Ekyo kirungi era mbeebaza Bannayuganda okuba nti munsaba concert. Ekyo nno kiraga akabonero ak'okunjagaliza naye bye munjagaliza okundaba nga nkola ki nga nkola otegedde. Naye nze nga nze ku ludda lwange eno mbadde sinatunuulira nsonga eyo eya concert, sinaba gitunuulira. Yes, abagisaba ne posters nzira bazikoze, naye ekyo nze nja kukyebaza Katonda nti kyo kirungi, Katonda yeebale. Era obudde ebona butuusa obutuufu kuba ndi muyimbi nina okukola concert. Concert ku muyimbi bitambula wamu, omuyimbi ne concert. So kiri around, naye for now sinaakukola ki kukitunuulira, naye abakisaba mwebale nnyo era neyo tujja kutuukayo. What affected me? Asooke nkubuuze ku mbeera eyantuukako buli muntu abadde agimanyi, buli Munnayuganda. Ensonga eyo yava ku mbeera ya buki ya byabufuzi. Otegedde munnange? Ate nga bwe tuli nti tuli Bannayuganda ffenna, n'omuyimbi naye muntu alina endagamuntu. Otegedde tekiriiko nti oba oli muyimbi oba toli muyimbi. Otegedde tekiriiko nti oli muyimbi oba toli ki muyimbi. Bannange politics yasalyawo ebintu byonna ebigenda maaso mu ki mu ggwanga. Politics yasalawo oba mufuna copyright oba temugifuna. Otegedde naye nga eyo copyright eganyibwa nnyo abayiiya. Otegedde bonna. So kati bw'ogamba nti politics kati n'eggwanga we lituuse tokyasobola kumwawula ku kintu kyonna. Kababeere basuubuzi, kababeere bahimbi, kuba emiwendo gy'ebintu bwe girinnya era politics omu akola ki abeeramu. Enguudo kwe tutambulira ze zitya ze zimu. Otegedde omuyimbi kwatambulira. Otegedde nze right now nze saabagamba mu bannamwe temubimanyi, naye nze nafuna accident few weeks ago. Saabagamba nafuna accident naye nagifunyina ku kkubo, naye nga bwe nkunyonnyola ensonga lwaki nafuna accident si nti emmotoka zaakoonagana, si mmotoka ye yankoona. Wakitegeera? So waliwo ebintu ebimu kati nga etutuuse tebikyayawukana. You cannot. Nooza nkuzzeemu taata. Nagenzeyo lwa nsonga ezo nuupu zeeyimirirako. Saagenzeeyo
lwa pressure ne kulwa nsonga ezo Nuupu zekola ki zayimirirako. Otegedde nja kutegeeza nti Nuupu eri ku maanyi g'abantu, nange ndi ku maanyi g'abantu, kuba amaanyi g'abantu ge gasalawo byonna ebirina okukola ki okugenda mu maaso. Tewali kintu kisinga bantu ki maanyi, ekyo oba olimba. Era ne bw'oba nga bataddeko embeera yonna, oba ogibataddeko kifuba, baba tebannayagala bwagazi. Otegedde? Yeah. Sooka sisobola kuddayo, ekyo nkizzeemu. Agambe gye nakola ki? Omanyi bagamba akadda nnyuma kakola ki? Era bye kassizzaako mubalabyeko. Otegedde? Kakola ki? Kassa. Ekyokubiri ombuziza ki? Ekyo nja kukiddamu bwe nti nze bwe mba nvudde ku kintu mba saagala na kikomentingako nnyo. Olwo mba muvinze ki? Bwe ntunulayo ebirowoozo byange ate oba obizzaayo, nyinza ova ate ku mulama gwe nkola ki? Gwe ndiko. So I don't want to discuss that. Kati ntunudde mu maaso. Yeah. Amanyi webale nnyo. Amaanyi g'abantu, ekibiina ekikutte omumuli gw'amaanyi g'abantu ye National Unity what? Platform. Kati bwe nkugamba nti kati buli kyenkola kiri ku maanyi g'abaki, nze kyengoberera bannange sikyazannyira ku bantu. Nze nategedde amaanyi g'abaki g'abantu. Era kigaŋŋamba kyenkola ki? Kyenkola. Otegedde? Thank you so much. Nga bwe nagambye, nzirayo ku kiri kyombuuziza nti kyantwalidde ebbanga ki. This has been a build up. Waliwo ekigambo ekigamba nti balabira ku bikolwa ki? Bali balabira ku bikolwa byabwe. Bw'oza onfolowinga munnange saaguddewo buki? Bugwi. Kitutte ebbanga kati nga nyimirira n'abaki? Nga banneetegereza, nga bandaba. Otegedde? Mubadde mula statement zange. When nayimbira olwo oluyimba lwa Uganda olemwa. Otegedde? Kitutte nakya akaki? Akaba, yes, akaseera. Nenga omanyi omuntu tomwesigirawo. Osooka n'omulaba ali consistent. So I think I've been consistent with it. Okutuuka okuba nti bwe navuddeyo bwe nti buli yandabyeko nalabye nga nnyaniriza buki? Bwaniriza. Babadde bangoberera nga balaba ebikolwa ki? Ebikolwa byange. Kyova olaba nti ne His Excellency Robert Kyagulanyi kyamwanguyidde okukola ki? Okunnyaniriza. Otegedde? Kuba naye kennyini era akugamba nti maanyi g'abaki? G'abantu. Kati amaanyi g'abantu gamuwa amasanyalazze. Kati yakwata nakoleeza. Yakwata kagundi bwati. Nakuteekako nagakale. Somolula. So yanzijjako caveat. Tumaliza tuli live kusanyuka abagenda switchinga abasanyuka bana. Tiba artist bannange saagala mwesambe ensonga za ggwanga lyammwe. Muve mu kwebuzaabuza. Abayimbi tuli bana Uganda ffenna. Otegedde? Temwefuula nti ensonga z'eggwanga lyammwe tezibakola ki? Tezibakwatako. Bano abantu bana Uganda gwoyinza okuba otambulira mu SC naye gy'ogendeyo ng'oli mu SC gy'ogenza okusolooza omutwalo oba emitwalo ebiri, bano bana Uganda b'ozisoloozaamu. Otegedde? Bana Uganda abo singa banaagenda amalwaliro nga mafu, nga amalwaliro si malungi ne bafa, ogenda kuyimbira baani. Otegedde? So buli lwe bakuyita, buli lwe bayisaba eddoboozi lyabwe nga balina kye bagamba, tubawulirize ate tuyimirire naki nabo. Gwe kennyini eryo ekkubo erikututte gy'olaga okuyimba, ojja kuba okomawo okooye ogwe mu kinnya ogweri ofe. Otegedde? Mmotoka yeefuula okole ki? Ofe. Gwe kennyini nnyini eno mu kibuga gye weekyangira, maama wo bajja kutuuka eri mu kyalo gy'ali, afunye emergency ekiro, akubiddwa ekirwadde,
bamudduse mu ddwaliro liri okumpi awo erya gavumenti nga teririimu ki ddagala era maama wajja kola ki kufa. So mu nsonga z'eggwanga osooka n'ojjawo n'ekyandi muyimbi n'ogamba ndi muki Munnayuganda kyekiba kitugatta waki awamu si muyimbi saani temwebuzaabuza ensonga muzimanyi. Esebo okay. Njawulo akabanga kano konna kembadde nga strugglinga n'embeera byempiseemu byonna kunyigizibwa konna kwempiseemu. Ndowooza nze nja kugamba nti ndabika nze oba munnabitone asinze okubonaabonera mu mbeera eno okitegedde. Mikwano gyange mingi siyinza bamenyaamenya mpozi nsobola okumenya kaawe mumanyi kuba abamu tebaagala kuboogerako abatubeereddewo kuba embeera badde enzibu nnyo badde sikyakola anywhere otegedde. So bantu bambeereddewo mukwano gwange Spice Dana ambeereddewo Spice Dana tubadde nga twogera nnyo nga yogera nnyo nange otegedde mu bintu ebyeki ebyenjawulo tukiyalinga lot otegedde. Newe nafunye accident emmotoka yange neyonooneka yonna era mulaba nzidde mu mmotoka ye okitegeera. So mwebazaamu naye akensusu okumbeeramu ate n'okuba nti she has tried to handle me in so many situations okitegedde. Ekyo nkimwebaliza Spice Diana ne management ye mwebale nnyo okubeera mikwano gyange. Bwenzijja nga ndi stress muzikakkanye mugamba kola bwoti ne bwoti otegedde osobola otegedde. So it has been a process. So n'abantu bangi ab'enjawulo kuba sola bamenya ne bamalayo nani bonna abantu bange abandinaanye tiimu yange gyenkola nayo yonna okitegedde. Abantu bangi ab'enjawulo mpozi neebaza n'abantu bendi nabo wano era mbalaba abandiko bamuyita Dogo City musajja wange ebbanga ddene ono ye Mark Ghetto Speaker mumanyi musajja munankyukakyuka otegedde. Ono ye Morgan naye ali ku kakiiko kange ali ku management. Omuyimbi Video Brown mujasi uli naye azze nambeereramu otegedde. Ekyo kiraga nti kyendiko ali wamu nange mu mbeera yonna. Yeah. So n'abantu bonna Nati Kid gyali oyo muyimbi mu Big Music ne Gavinati Deriki bonna abantu tukolagana nabo n'ab'enjawulo bonna besaagala kwogerako wano kuba gyemanyi mwenna mwebale nnyo ne media houses mwenna mwebale okutambulamu nange ne kyensembyayo Bannayuganda mwenna amaanyi g'abantu banaye mwebale nnyo omukwano gwe mundaga gwa maanyi gwa kimmemmette mwenna abali Uganda n'ebweru mwenna wakadama everybody mwenna mbwebaze okubeererawo big I appreciate the push you give me. President Kyagulanyi sinza kulekayo n'akakiiko konna okuviira ddala kuba bonna ba Lewis Lubongoya ba Nubian ba Eddie Mutwe ba otegedde ba Waiswa okitegedde ya ba Waiswa ba bonna akakiiko konna okutwaliza mpeso maki mpozi sinza vaano nga sigabye namba za bookings zange because amasimu go gajja mangi nnyo bookinga ne kasita okuba kuzina enamba gweyogedde naye abeera yoyo oba oli mu kifo kituufu. Enamba za booking eziri 0704 4775 10 ayinako emu ku ziri wano agiteeke mu silence baziyinza okuvugirawo. Ne namba endala eri 0774 4775 10 zifaanagana eri 0704 4775 10 eya endala eri 0774 4775 10. Bannange mwebale nnyo mwenna mbebaza sekinomu buli omu kyakoze. Stuart naye weebale nnyo weebalire ddala.